Over the weekend wabaddeyo 15 years of Milky Wine. Nakula stage awo wetala kati gwe yabadde ku ground. Waliwo for social media buze kati shobuuza kyenziramu. Ekisooka show yatambudde etya? The show was good. It was a fire-based show. Si show, corporate show. Fire-based show. Era walabye ku stage nga it is a fire-based way. Okuva kuba Curtain Raiser waliwo omuwala yazaawo. Ebadde bitateye ekyagole. Ekyabagole. Kama Katonda wange. Amazina gadde gajja mutira bwereere. Ng'ekiteeteeyi ayambadde nyine engeri gye ndamutaamiizeemu. Ennyimba za Katonda. Amazina ga 10 ekiteeteeyi kyabagole kati nga kize cocktail. Nengamba bambi teyasegedde. Kakati yeyo yabadde show yaffe. Era teyabadde nnyo organized nga bw'olaba zino yabadde fire-based show. Mu performance na buli kintu. Ka attendance era yabadde fire-based attendance. Abantu bazze. Nalabyeko abaakuteyo akavidiyo ako saa 12 awo. Nengamba bakikoze batya. Naye ng'abantu bazze era nina video gye nakutte leeta sawa nga 4:5 ng'akantu wansi wano nga wakubyeko. Chidala ngo thank you. Tuli mu struggle. Tuli mu struggle. Waba political prisoners, and then Bobi Wine alikuwa attending shows like really. Echo tuze tukibagamba. Ne kukufa kwa mukadde. God forbid. Tewabulayo moment ya kuseka. Era waliwo emuddako eri mu bitooke ne mukuba ku mboozi. So you are in struggle. Bobi Wine and his family, they are helping you to spearhead the struggle. Bonga bo, they are okay. Ekyo tuzze tukibagamba. They are okay. They've been okay. Be bantu abatono ennyo, the outliers in our economy, nti they are okay. So tebali awo nti Milky Wine singa teyakozeeyo show, banange babadde bafudde enjala. Badde bamugoba mu nju. Bane singa tebazze, they are okay. Struggle gwe bakuyamba buyambi. Example gye nkuwa ya mugagga ali ku kyalo ng'ayina sola, ayina UDCL, ayina na buli kintu. Naye avaayo alwanirire baneiba batayina masannyalaze because tasobola kuba safe mwenga muli bubi. Buli yesibira mu kikomera n'afulumayo n'endabirwamu ze nga ziri waggulu mu AC ne sola. Tekimunyumira mwenga temuyina masannyalaze. Kuba HAFFY ne b'obeera wano osobola okugula sola. Naye abasigadde kuno ne bagamba tumaze wiiki namba tetuwaaka. Naye HAFFY gw'oli ku TV twogerereko. Bwoddeyo n'ogamba lwaki tebagula sola. Kikuyisa bubi when your neighbors are not happy. You can't be happy. So bali bajja kyobula bampulira nnyo abantu abamu ng'abaana babe bali bweru. That is nonsense. Mama was telling me, Banag, okubeera useri mukazi mugagga naye n'okubeera ne baneiba abaavu tebateekako security lights wabweru gwe n'oteekako abantu babeera obakale babbinga abo
like you cannot know muge no bokulaba kati gebemo basi cameras tosa kulaba trade y'abantu kokwanga bali bagiye kumba amasanyaze gagenda nnyo so kakati bano bakolamu ebintu byabwe tuli fresh balise munako that family has sacrificed their peace, has sacrificed their life, their brother baba wa brother wabwe kati mwagala baba weche ekirala bale kolumba mutuzana ne bamugala naye wakitukola mwana gwo wakitukola mwagala baba weche ekirala baba wa muganda wabwe mulamba mwagala baba weyo ekirala so buli muntu alowooza bwatyo nti tebaaliye ku nkoko tebaazine ku mazina gomanyi okuba nti like Bobi Wine era namulabye ku stage nadde nyimiridde wali ebbali I felt good when at least he's having that good moment. Ti wiki bbiri nambe mboke badde evuga kirira teyebaka weregemba wezeno wezeri kati wofuna mu that light moment you refresh your brains no manya nti at least I still have people who love me. Ne mu mwagala omusajja bwava mu campaign afuna akasonda watuula bwa akateeka video nga akaaba abere bwati abere bagambe ekikyanti ali yakutesima subi ngamane ebigere stwaga bobe muwagira mu struggle balinga bakolaki temutuleetako kajanja okay moment endelea bade eri ku social media ya Pastor Bugembe ne Bobi Wine era bagambye Pastor Bugembe ku kye yakoze jju omuntu omugambirawo mu face people mugamba nje Pastor Bugembe muteka mu kiti kya Douglas Rwanga you just understand him. Pastor Bugembe are we going to be understanding everyone and no nze nganze sigambye nti I want you people buli omu ogere kyayagala nange mba kuba mu kiti kyammwe kye nali yogedde tosobola kubeera bwotyo naye kakati bwetololako emabege and you know some things ebyapa ebyennansa n'ebyo babifuna batya soko ojje mutubuulire omaliriza ogambye wawulira Pastor Bugembe yabonaabona lwatuli yambala engule Takachawunisa. But today no netulekana, but there are actually people like Kyagulanyi understand this. I never boyibe. Kyobulaba anyigira nnyo abaliyo ebyaddala. Ne bamuyisaamu eggaali ebyaddala abo. Era bo ojja omwegendereze mulimu abantu basisinkana. N'abanga ali ku just. Ne mulimu kyobulaba mulimu n'abali munda mwena alemu nga abasisinkana n'atabayisa kye kimu. Ngate abamu era bali munda mwena alemu mulimu bamanyi nti abo balaba someone yadda ngamba nti Museveni bwe bali mu lutalo mulimu abantu beyakkiriza babeere munda mu gavumenti ya Obote mulimu beyakkiriza ne abugamba genda osaba omulimu mu gavumenti kubanga bwe tunaawamba ate tunaatuukayo nga ffenna tuli bapya twetaaga munda eyo abantu feno bwe tukubabo we baweweza twagala kutuukayo nga ffenna tuli bapya so kati mulimu abantu batunira n'agamba oyo muleke eyo position gyazannya eyo gye mwagalamu but again sigambye nti bwe kiri but again ye Pastor Bugembe talina kyakola nga kikosa struggle okitegedde naye ate gwe bw'oyagala abeere azannye ennamba ya radicalism tusobola okumaliriza nga ate tumufiiriddwa kuba waali enamba tugyetaaga kuba at least ye akyalina mu guts kuba nze emirundi mingi yagigamba Bobi Wine mukwano gwange ye akyasobola okuyimirira n'akyogera ne tulinamu bali nga bo baayitirako ddala nga bo sibakake sibaki naye bw'otunulira Pastor bambi n'engeri gy'ayagala ennyo kati bw'oba omanyi engeri ebintu gye byoperating you just let him be era kyova olaba bwe yabadde ayimba ebyo ebintu kuba teyandizidde ddala kuba kati ogwo omukolo mulimu bapasita botosobola gulabako
naye he fights to be at least waliwo kyotunuulira inira ogamba bambi musobola okuba nga mubonaabona ewaka nga mama mumulabanga naye waliwo byakola nomaya mama tayagala tugamba bugambye nti taata yamussa ku gani point tekiri kye nagamba omusajja yakola olupapula n'alubaka datinga n'agamba ku Lwokutaano temulina mikono ne mugireeta ku Mande n'abawa ebbaluwa nga ya Lwakutaano buli omu alina bw'ayagala okulagamu nti bannange eno embeera eri bweti but nze siina buzibu so ye pastor yetadde mu target of course ng'akimanyi nti oli kuba Bobi Wine ezo freestyle azikubanga so n'akamuwa I just let him be paka lwa bwe tulituuka mu mbeera nga buli muntu asobola okwesalirawo n'ayogera kyayogera adeyo nga chache nasigala nga chache ekyali nzigule bulungi nnyo ng'era tebannagamba nti mu chache mulimu emmundu nga tebannagamba kuba eyo chache bw'oyagala azannye namba Bugembe bw'oyagala azannye kyoyagala azannye essaawa zino awo toyinaawo basi ogamba oyitawo amasannyalaze gayita gyega so kati yakuyambye akulaze nti nze mbayina baboyi bange nja kujja nnyimbe nja babeeramu ekyo kyensobola okukola next nga tudda nga ne time eddako bujja next is a one OS omulangira SUUNA nabanja leero omulangira SUUNA ngenda kufa naye onkoledde ddala Bobi Wine kakoze omulangira SUUNA si bwatyo bwe yamukoze SUUNA si bwatyo bwe yakoze HAFFY SUUNA leero ngenda kufa naye si lwakuba nti mutuufu naye ekikolwa ekyabaddewo kituufu abantu muki flipping SUUNA tebannagaanako kumubuuza omuntu bw'obanga omukooye mugambe va ku bano ba Kwefu leero Bobi Wine mumuwaayiriza sosobola kwagala nnyo Mukama nga n'ekibyo kyagala kankulage vidiyo eno gye baatemyemu njagala ali ku handshake SUUNA yazebwa tugenda kabateera yaawo nakkirira babadde baga King Saha bwe yamutunuulidde ng'ayagala bwe yakkiridde oyo King Saha n'amubongako kakati okalabe asooka olindeko baganyo mbubuuza mwe mwatemyemu ka vidiyo Bobi Wine kiri ekyabaddewo omusajja yazze n'asooka n'amubongako bwe yamaze kakiro kyolaba love yo jompa Bobi emala yabadde ataddeyo na bugalo bubiri nga si kubuuza twemfasize ani gwayimbira era n'oli yakitegedde nti already oli namubonzeeko kati wano ali mu hand gestures is communicating love yo jompa Bobi emala era bwe yamaze okukayimba n'amubongako so tebannagaanako mmubuuza however tekijjaawo nti they are not on the good political terms they are not naye SUUNA nja muwolereza mu nsonga bbiri ekisooka kati SUUNA nga bwowolereza ekimujjawo nga bamaze okukola bino kuba bwembeera ye nkwata ku kavidiyo nenkateekayo lwaki ate yagenze n'akola live nekimuyisa bubi ati ekyamuyisiza obubi SUUNA bambi ye muntu azze ng'ayita mu bizibu ebingi with the audience already yagenda eggulu omusajja n'amugamba mama tokiddangamu abantu bayimba bubi gwe n'okuyimba muli muti
kyokka ng'oyo mwana is one of the best vocalists betuyina mu Uganda. Kati ekyo ne kiba kimu nkulaga genesis yakyo. Kati abaana b'okumutimbagano emboko ne zitandikirawo. Kati ekyalo ekireetera SUUNA obuzibu yakolako video yali live omuntu n'amuvuma n'amugamba nti genda osenye. SUUNA n'amugamba lwaki yali amugamba byosenya otegedde bulungi fani ali ku live yoli amugamba genda osenye. SUUNA n'amugamba onvuma otya ng'otaddeko ne profile ya president. It's like, how do you abuse me with that profile? Soko jeko profile eyo kuba ogiswaza. Nga Bobi Wine sometime back yagamba bwoba ogenda kuvuma jja kwaka kati kye yali communicating kati abaana batemerako wano we bagamba nti gwe oli ngugambye jjako yadumira n'abantu bajjeko. It is not right. Teyagambako bantu nti mujjeko yali agamba oyo specifically yali amuvuma nti oba ogenda kuvuma okusinga okuswaza jjako. But kakati eyo gye tuva bwe tutuuka wano kati abavuga agenda eyo ne batemamu mubaganye omubuuza naye yamubuuziza but tekijjaawo nti engeri gye bamubuuziza if you compare videos because me myself I went and spoke to the president era the videos there the voice has it namugaye tojita tojita abantu basokolede SUUNA amala okuyita then to tell because there are some important information yampadde every time we meet he gives me that information. Gwe ne kati mtuwe byama byaffe ekyo nakyo kiggwe kiri ate kye yaŋŋambye kiralamu kyetagabagama tumaze kulaya bijja okukubya emigge by'ebyama tomanyi bali mukomi essaawa yakakati bano betuzaako bava mu house ey'abatasize okwambaza abasajja mu Uganda yonna bakisayira bamulembe engoye zebaleeta good quality zamulembe zabakisaina zeziriko nesaha yasiimye saha era gyatera ogenda saha ayitirayogo n'agulira ku baana b'ettiimu ye engoye oyogola asaasala ayagaliza naye nga musooke mukubeera bajoyisa fashion ez'obuganiza gentlemen mutwambazza wa temwaleseyo sampo eyasaha akatote mwagirese waliwo muzitumye zijje right now allow us to showcase a little bit of fashion all the way from Joy Star Fashion House EJ Kwefu ngava kuyindisi ero okalina bajeera mu ngalo tulabe ebintu bye baŋŋambye tubadde mu generation eyingi wa mirembe gy'aba Bobi Wine webale nnyo wadda era bw'olaba feesi ya King Saha nga yaniriza SUUNA okumukubongaawo era si yensanyufu ennyo naye nga zikyenjalo yoli yagwa yayimbidde kusajjadde akageyo kayisizaamu ddaawo naye omanyi ttiimu yaddeetuddaawo Bobi Wine yali president wa Firebase Banjoman oyo yali minister wa agriculture kwabaddeko Labejja kati gwogimanyi eyo ng'etudde Labejja Nubiyaniri ng'ali wali kati waliwo eyadda Pademan yabaddewo wali ebbali nga buli kimu akiraba kati waliwo omusajja waffe Dani Magic generation eno naye munyiivu muggumite kakati nga bakulengera eri ng'oyimba naye bambi they did not bamubuuziza not in the not in the relation nga ez'abalala dati bamubuuziza yagula tebo abuuze ku musajja SUUNA nnuma bambi naye bambi Miki yamwebaziza n'omwebaza naye ku luno Bobi Wine mumuwaayiza nalabyeko n'abagattagatta mulangira wasajja we should not do that please we shouldn't do that abali ku mutimbagano
boba oludde nnyo omayimu aba bantu anyway nange singa okyobola aba biseera bisinga njala kati ennaku zino okuba disclaimer singa mbadde mbigere byammwe nyinza okuba naye nga nandibadde misguided anger but don't have that misguided anger. Mulangira Mickey Wine yambulira ekivulu ekyo lwe yakimbuulira mulangira yamusanga namuga nalabye oyina ekivulu jangu ko mu office era eyo drop ya mulangira bagikola ddanga n'ekivulu n'ebipande nabo kimu tekinnabaawo. So mulangira wasajja loves Mickey Wine ng'omuntu si lwa muganda we amwagala era Mickey Wine kwolwo lwakola drop eyo yansanga nfuluma Masengere ne twambuka paka mu office ze n'entuula mulangira yali agenze kulya kyamisana ne muga singizo obutalinda nnyo. So bambi yazze let's respect them. Ekyo kyakola okukwata wano ekyo like buli muntu alinayo gesi kyajakola simanyi oba abantu wali okyegendereza olina mikwano gyo nga lwayogera kuba bwati ng'ekyo kye kyamukwata. Waliwo omuntu nga ye buli lwayogera abeera atemereza, waliwo omuntu nga lwayogera akwata mu nsawo. Kati mulangira wasajja ye akakantu kukwata ku mpale wano kantuke ne bw'oli musanga era bw'aba agira bwa nze nabadde waawe yabadde asiba lino peesa ly'emabega wabwe abaddemu ssente kati naye kyamukwata okubeera ng'ali sibaasiba bwati naye mmwe with your misguided anger mugenda you frustrate people simanyi na kigendererwa kyammwe nti omuntu azze mu kivulu kati vidiyo ezitambula. But I think Ugandans are also smart enough to understand those things. Kali, on the other side, so many times, inti bine mitu bibadde bibeeranga onala bikyagulanye nga wandi kyamagero nga wandi say now that you address with those videos ogamba nti yes yamubuuzizaako but also tell me lwaki omuntu tuyinza okukozesa zino tukyogera ku OS bagenda eyo naffe tukifacinga people were in the public eye saba omuntu ajja ku posti yange nanvuma naye nze okumuddamu musango kakati gwe HAFFY biki bavumiranga nnyo winini wajja ebintu ebyo naye nga sometimes we are human beings nawe osobola omuntu akoze eki akudisrespect nze omuntu atera okugamba the apology should be as loud as the disrespect lwaki oyagala ssebo because ye mukulembeze yabeere nga ssebo buli muntu gwasanze mu public asmilinga busmilinzi like as if he doesn't have feelings. But SUUNA particularly I do not va kubino kati byagenda eggulu nebyo but SUUNA particularly simanyi yo video ye I stand to be corrected nga he goes personal with Kyagulanyi kali abantu benkyukakyuka omuntu gw'empagira ajje bamulengera Kyagulanyi yekwekena wansi wa mmeeza yoyo nga bolaba era Kyagulanyi ali bankoze bubi bwali kwata fiki Gaza mu ngalo ekyo sio sijje ali bankoze bubi era bwe ndibaawo bwenti nze ndibeera kyeya mmoze katatesa Bobi Wine abadde ayingira Shalom yazza amugoberera katatesa ategedde ate baganirawo buza Shalom ndabamye utujesse buteme naye so twagala ne fiki Gaza anyone who goes personal with the people abali mu struggle ne Kyagulanyi naye omuntu nga kati siraba Lagadi asanze Bobi Wine Lagadi musajja watu yewagirira NRM ye tavuma takolaki simina ko buzibu era nze n'abantu bangi nnyo abali abawa the other side of their opinions kubitu batwogedde era bwe musanga but you start abusing me awe bubagukomi kati we have the fake Gazas and very many others the really puzzle the who best Kyagulanyi bwabeera eri nawe beere mu picture lwaki abantu baagala nti ye engeri gyali ekyo sikiwagira ekyo sikiwagira maybe nze siri mukulembeze omusajja tusobola kubanga oddeeri bw'omuvuma ye takunyega ate musanze mu bantu ate ssebo yagala ssebo yaba tosenyeza tojja omuserikira nedda onyize nnyo so kino kyakuyiga nti Kyagulanyi and us and everybody now what you are a human being
bwe tuba tunnyonnyola ensonga zaffe let's stick on principle. Yeah. Abavuma nze either oli owagira NUP oba owagira FDC oba owagira ki omuntu yenna avuma bbanga lyonna sina kyenkwagaza ne bw'oba kyowagira kyempagira kyova olaba Erias Lukwago alina okuba nga asirika agamba yadde Alan yampagira naye nedda ate ekyo yayiseewo era bw'ogenda mu bantu abategeevu twalibadde twafunye edda ebbaluwa eva ewa Erias Lukwago ng'egenzeewa bali mu ezo kumulaga nti muganda wange tuli mu lwokaano olwo naye ebigambo ebyayogeddwa about embeera sibirinaako Lukwago yandibadde yakikoze dda naye engeri gye tuli mu bastardized politics tekijja kubaawo naye kyandibadde bwe kyalibadde so kakati tosuubira bali mwezo mbuno awangudde obwa Lord Mayor mukati beesanze Alan yabeesanze ku mukolo mukati mugamubuuza lwaki tamukubidde ejjambo. And I don't know why we actually forget these things. Era basabira omugamba ebigambo biti binyune beerabira omusajja ye kye yamukola. Anyway, ndowooza by'olwaleero bwetyo bwe tutambudde nkuliko eyo nnyo ewa Mick Wine. Ebisigadde Blind White bagenda muleeta leero mu kkooti bamukomyawo leero mu kkooti ku nsonga ze luli yagenda n'akola akantu kafuukidde buli omu ettabu omusajja yakaaba nenga abazaaki eggwanga lino ebisigadde n'ebinaddirira tujja kuba tubibabuulira. Airtel Uganda Katende Joseph akutegeeza genda akuwe internet gye bakuwa ba Airtel ogisasula emitwalo 16 emitwalo 16 bakuweerako internet ewaka ne bakuweerako ne internet ku ssimu. Katende Joseph mpire ku namba y'essimu eyo ajja kuba gikutuusaako installation ya bwereere bannaffe ba Airtel abakutegeeza nti they give you a reason to imagine. Abaana bakomawo mu holiday beetaaga internet ewaka, TV zaafuuka za smart, weetaaga connecting abagenyi bedda bwe yajjanga ng'omuwa album abagenyi b'ennaku zino bw'ajja asooka kusaba charger na password ya wifi ewaka obulamu nga butambula. Zima events bategeka mikolo tugenda mu end of year parties mubakubire ku namba y'essimu eyo babategekere emikolo gyonna. Then abaana bagenda okukola speech days tezinnaggwa mubanoonyeeko babakolere lulino namuyita Candy Crush nga simanyi Candy Crush kazannyo ka kusimu Cotton Candy bajja mukolera face painting bouncing castle byonna bye bannaffe aba Zima events bali Kasangati awo bakubireko bajja kujja bakutegekera omukolo gwo gwonna mu buli kye weetaaga. Right now banoonyeeko downloading app eyo giteeke ku ssimu yo otumye emmotoka otumye pikipiki osobole okutambula ng'oli very safe. Ani ogwendeseeyo bwongo no buvuddeko Bukoyi